Voice Bebiri. Wewa mbaliriza nnyo nakuno olwaleero nze muzikuwaga bunga Moses wamala embeera ya COVID-19 tulina okugoberera ebiragiro by'abasawo byonna ebbanga tulina social distance ne mask ewange njirina ali mukadde wange era obone wonna tubugoberera bulungi nnyo era tagitaddeko lwa nsonga nti yange njirina zirina double masking ne social distance weeri wewe mukadde wange gwe mulaba yeriwaga amagezi Jalaluddin Twaha, very good. Tugenda okubeera nga tutambula naye tugenda okubaganyako ebirowoozo naku mu lwaleero bannaddiini bano bankizo nnyo oba ab'enzikiriza bantu bankizo be batulyowa emyoyo ate era ne batutambuza okubeera nga spiritually tubeera bantu bennyini abagwanira okubeera ng'ensi eyirirawo. Tugenda kutunula embeera y'ekimbe ekya COVID-19 n'ebyenzikiriza kansokemu omwaganya akulamuseeko tugende mu maaso okudota TV. Twenze nnyo taata tukyazaako olwaleero sooka namusize kubakulaba mukama wange. Abaagalwa abalabi ba TV Delta nsanso okubalaba ate nebaza ttiimu ya Delta egenze okunsokoola gye bansibira mu ggalo newankubadde nga tuzze tusaba gavumenti etukkirize ngaba naddiini batukkiriza okubudaabuda abantu. Gavumenti mulimu abawabuzi baayo abatuukirira omukulu ne bagamba nti okanga n'omukulu akikoze ki atugaana n'olusembeyo yagamba nti mabegako eri abadde talina munaddiini ne kati yamufunye abaana be mulimu munaddiini kati ebyeddiini ebyo tumugendeko mpola abakugumbya eddiini kati baatuuse ne abalabi ba TV senso okubalaba nsaba Mukama Katonda atuyise mu kibuyaga wa korona ne musigaze essuubi mu Mukama ate mwewale ebigambo by'aboogezi yomba mufunye omukisa okwambala masiki muziteekeko ebbugumu ly'owulira n'ekiziiro kya kiseera okusinga okufa jakulira ebbugumu ekiziiro negumikiriza ekiziiro ekyo okusinga okufa ate otuuka mu kunaaba mu ngalo beera musaale naaba mu ngalo buli lunaaba mu ngalo nze nzijukira nga nkyali mu nasale baatugamba nga okusala enjala nga n'okuziruma tuziruma nti mubeeramu obuwuka obuleeta obulwadde newankubadde twazirumanga naye ticca Simyoni ku St. Martin emulago yatukubanga enjala obutazitereka naaba ate bw'obeera wanzikiriza yange ng'oli musiraamu buli swala bagamba kufuna wuzu so amazzi galeme kubeera ate nga mulabewo naaba sabuuni mukwateko naabe kino ekyamagundi amabanga kiyinza okunyigiriza naye ekigendererwa ekikulu kutaasa ate ggwe andaba waliwo obugayaavu ffe ng'abazadde abamu bwetukoze tukkiriza abaana baffe ne bagenda bazanya ne bato bannaabwe bwe bagenda baabaana ebiseera byabwe bisinga obungi tebamanye kikiriwo eyo kizibu nnyo nnyo okubakugira beera omuzadde omutuufu tuula n'abaana towa mukambwe nnyo era ffe ng'abalina akasunguyira awaka tukendeeze ku busungu oba oli awo abaana bano tebalina tafalire batadde ku mbeera eriwo nti kyekijja okuviiramu onyige kendeeza ku busungu tuula n'abaana babuulire kiki ekiri mu nsi era obalage nawo bwe baba bazannyira tekiba kibi okugenda n'obalondoola gye bazannyira. Omwana bw'akomawo mufuuyire ng'afuuyira ente ng'afuuyira ebisolo ajja kubuuza why daddy kubanga mwamanyira Lungereza naye bw'anakubuuza ekigambo why daddy try to concentrate on that question. Why daddy? Why mom? You flash me, you spray me. Concentrate. Tuula wansi mugaye mwana wange leka nkubuulire lwaki nkufuuyidde mubuulire muteekerewo n'ebyokulabirako oba oli awo ajja kugaana agenda okuzannya gy'abadde azannyira kuno obulungi bw'amaka gaffe n'eggwanga lyaffe.
ye mukadde waffe Luwaga Magezi tugenda okubeera naye dakika ezinawera oba essaawa enawerera ddala tugenda okutambuza ensonga zino obuwabuzi ku nsonga ya parenting oba okubeera nga tubudaabuda abaana enkuza y'abaana mu kaseera kano ak'omuggalo n'ebintu ebirala byonna wetugenda okubeera nga tutandikire. Alright, mukadde wange tutandikire ku nsonga y'ekimbe ekya COVID-19 gwe ng'owenzikiriza atulyowa emyoyo embeera ogisanze otya ennaku zisemberedde zigenda zeewerekera ekimbe kino bukyanga tugenda ku muggalo embeera ogisanze otya mukadde wange? Neeyanziza olw'ekibuuzo kino. Embeera y'omuggalo etuuka ekiseera n'okaaba ate otuuka ekiseera n'oseka olw'ensonga nnyingi. Katonda engeri gy'atambula n'eggwanga lyange Uganda yasooka n'atugezesa mu 2020 naye ekirwadde kino kyatufungula engoye ne tusigala bute. Okutandikira ddala mu mwaka gwa 2014 bazze balaga firimu ey'ekirwadde kino nga n'amannya g'ebigambo Wuhan, China, America nga mu firimu mwebiri, naye olw'obukulembeze obw'okwagala ebitiibwa n'obwami naye nga ate si bukulembeze bw'obuvunaanyizibwa otuuka ekiseera n'oseka ng'ekimbe kino kikoze eki kizze. Naye tunokaaba amaziga noga nti abaana benzadde n'abazzukulu bange bagenda kuwangalira mu nsi ki. Lwaki njogera ebigambo ebyo? Amawanga gentambuddemuuko amatonotono mu Ministry ya Information and Technology mubaamu ekitundu mu Lungereza kituyita department esengejja ebiweerezebwa ku mpewo firimu ezo eziragibwa ku mpewo nga kyali kisobozesa ekitongole ekyo ekibeera mu ministry okunoonyereza firimu eno amakulu gaayo naye ne bagikiriza neyingira mu ggwanga neeragibwa nga erimu tekinologi erimu obulwadde abakugu ne batakivumbula. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ekirwadde kino ewange waliyo manifesto z'ekibiina kino ekiri mu bukulembeze okuviira ddala nga twakava mu referendum akalu k'ekikungo referendum tuddewa ne tusalawo nti tugende mu bibiina ebyo ne manifesto okuva mu 2021 nzirina ewange era zirimu endagaano zetuze tukola. Muzimu ku ndagaano zizaamu essuubi okulaga nti bano abakulembeze be tuleeta bagenda kuzimba eggwanga eririmu n'abantu abalowooza bannaabwe mu nsi Uganda ey'envannyuma. Lwaki nkaaba, lwaki nseka? Lwa bino. Ekirwadde kino bwe kyajja kyasanga nga n'eggwanga lyange Uganda teririna kyagi. Ebyagi mu abaana bandaba abali awaka mu muggalo, ebyagi mu biseera biri ebyedda by'abajjajjaffe baabizimbanga ne babimala n'obusa ne baterekangamu emmere ey'empeke. Naye bwe mwatuuka ne musoma bizimbwa buzimbwa ne bisibwa ne zibeera nga ttanka bw'oziraba ez'amazzi naye ne bateekamu eddagala emmere ey'empeke ng'eteekebwa omwo. Ekigendererwa nga baga oba oliawo bajjajjaffe babanga n'ekirowoozo ekyo oba oliawo twandigwa mu ntata ensi neetatambula nga bwe tubadde tukola ki? So kyakolebwanga kweteekateeka. Yes, sir. Ne mu Ministry ya Finance mulimu ekitundu kye bayita planning. Ministry of Finance, planning and economic development. Yes, sir.
bwe ntula ne bakama bange abo n'obabuuza mu planninga ki economical development mutegeeza ki ekirwadde kino kyatufungula ffenna ne tusigala nga tetwetegeera wabula kyayongera tulaga ewaffe eno mu busiraamu tulina ekigambo kye tuti takabburu abangereza bayita arrogance omuntu okubeera awo nga yeemanyi yeekuluntaza kyayongera n'okubikkula abantu okubeera n'obulwadde abawarabu bagita ananiya abangereza bayita ego nze mmanyi nze ekyange kye kiyitawo ebyabala byonna tebiyitawo ekirwadde kino kitulese okwemanya n'okumanya bannaffe oba oliawo singa baawuliziganyanga ebitongole bino ne biba nga biweereddwa omukisa okukola nga tebikola lwa gundi yatugambye ebitongole bano amakulu gaabyo ne gavaayo oba oliawo twandibadde ekigundi kino ekirwadde tekituyisa nga bwe kituyisiza kakati firimu ezo zalagibwa okuva mu 2014 ne kijja kirabika mu 2020 nga bweyise ebbanga lya myaka kumpi nga 8 ninga tewaliwo muntu alowooza gamba nti nebino bebazanya ate nga nemakerere oba mu yunivasite zaffe ey'embalala eya tekinologiya naye tabawo omuntu yenna alowooza ku kintu ekyo kiraga obutali bumativu mu bantu abakulembera bannaabwe naw ekirwadde kino kiryokanga ne kijja abaganda balina engero ezigamba nti eryokanga n'etonnya netulaba ensi bwezenkanya emyoyo ensiisira kwagwe bw'oba obadde olaganyisa abantu nti njaga batwala mu kwesiima era n'obagamba nti nze nsinga okutegeerera eggwanga lino kino kyekiseera okutegeera bw'otegeera naye singa ate buli kiseera tukulaba ng'omulimu gw'okola gwakugezesa tugezeeko kino tulabe gwe njaga otunulire muganda wange ndaba tusooke tuddire ebyobufuzi tubyawule n'enfuga tuddire ebyobufuzi ebigulirirwa obugulirirwa tubyawule n'okuteekerateekera amawanga n'abaana baffe ne bazzukulu baffe ne tudde ku mulamwa ogw'eggwanga lyaffe uganda kijja kitya abakugu mu myaka gino gyonna nga wala gy'abadde atta abantu wane Kasenge ava mu bikajjo ne kizuuka olwali mu myaka 1-2 ng'alimu omugaso ogw'okujjanjaba obulwadde bwa korona oba okutangira bayinza okuba nga tebujjanjaba naye nga atangira walagi awo wonna tewabangawo mukugu ku badokita baprofesa baani ne bano batumanyi bingi asobola kumanya fene waffe mu Kulaani waliwo aya egamba nti mu mwenge mulimu omugaso ne obubi bw'omwenge businga omugaso ogubulimu kati ekirungo ekyo kye bayita alcohol gwe mugaso gwe mugaso ogwo era bwe baba bakusalako ku ggulu bakuba kaiso ebiyungo bye bimu ne bisirika ne bakulongoosa era alcohol akalungo ako kati ke kakolebwamu sanitizer ne awo wonna eggwanga lya myaka 5 abakugu wala gyo ne batusanga nga balina tusibira mu mayumba nolwekyo abatukulembera Katonda yatuleetera 2020 akawuka ne katuyitamu awo wonna tewaliwo kyaji kyazimbibwa era tewannabaawo gavumenti ezimbwa kyaji newankubadde nga twalaba abamu ku bazira kisa baatuwa emmere ate ne babavuma n'okugula emmere etasaanidde n'engaba y'emmere ate nebeeramu mwana waani so nga abazira kisa baali bagoberedde omwoyo gwa Katonda mukadde wange ogw'omuntu ayina ayambe kwata olina ekintu kyoyogeddeko wali ebiriwo mu ggwanga Uganda bigenda mu maaso ne mu nsi yonna mu ggwanga Uganda tulina abafuzi bakulembeze singa baali bakulembeze omukulembeze gyava ne gyalaga abano n'amatu 2 omukulembeze awulira n'awuliriza era ebiseera ebisinga obungi atera n'okuwabulwa
ne kubigenda mu maaso tunulira ekiseera noga nti tuyina bakulembeze oba bafuzi. Mukula n'ekitiibwa mulimu ennyingo egamba nti obukulembeze buweebwa Mukama. Naye bwe tusanga omuntu akwata essente agula obukulembeze oyo aba tagula bukulembeze, aba yeewa kakatikako bwekakatike ng'era gwakuwaliriza buwaliriza obumuwe ky'omuwadde tebuba bukulembeze buba bufuzi. Oba tomuwa bukulembeze oba omuwa bufuzi. Mukadde wange ebitabo ebitukuvu kye byogera tebyogera ku bufuzi buva eri Katonda buba bukulembeze. Waliwo ennyingo endala Kurani bwegamba yeega nti obufuzi bwe buyingira ku kyalo bwonoona kyonoone. Weewaawo. Afsaduha obufuzi ne bw'obukulembeze ate bulungamya. Kakati kijja kitya omuntu gw'ayagala okulembere banno ate nojja obagule buguzi. Kale baganda bange abatulaba obulwadde buno Katonda ayinza okuba nga alina kiyagendereddemu naffe atugezese ffe abalya mmere ne nammwe bannayuganda mutandike okutunulira bannaffe bano abatukulembera oba abatufuga. Ebigambo byabwe n'endagaano ziri nzirina ewange eyo okuva mu 2021 nga zirimu endagaano tugenda bakolera bino tugenda bakolera n'ebyaji by'emmere. Omukulembeze omutuufu atambula n'abantu bakulembera era kumpi yabeera n'amaaso n'amatu ga banne bawuliriza. Naye ku lw'obulungi bw'ensi tosobola kuwalirizibwa kutunda ggwanga lyo mbu privatization. Olina jja nakuteekerawo poliisi ey'okwetundako by'oyina. Kyatuuse ekiseera nga n'ebintu bye tuyina ebyaffe kyetaaga tumale bitwala mu beeru babikenenula ate babituddize. Natunudde mwannyinaze minisita ow'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng. Dr. Jane Ruth Acheng ng'atugamba tuteeke obukookolo ku mimwa n'atulagira ne bye bakateekako. Bwe yagenze ate okunoonya obukulembeze ate bye yakoze nga tebikwatagana ne byayogedde. Nindaba ekifaananyi eri mwana wange omuto ngenda mugamba nti nga minisita omukugu w'ebyobulamu ate bwati bwakoze. Kakati ebyo byakuyiga eriffe n'eri mu abaana abato betuyita emiti egigumiza ekibira emito. Naye mu abaana muyigemu bino. Buli lwonna lwokkiriza enguzi okufuuka omusaayi gw'amagulu go gw'otambuza okugenda gy'olaga nga nguzi, oba okoze ensobi nnene nnyo nga n'obwakatonda obugjeewo. Njagala otunuulire ffe eggwanga lyaffe n'oluyimba lwalyo Saala. Eggwanga lyaffe n'oluyimba lw'eggwanga Saala. Eggwanga lyaffe lino lirimu ebintu ebizze bitambula n'eddiini. Abajulizi ab'ennamugongo baafiirira lwa ddiini bwa Katonda. Oyinza otya okulaba banno nga bakunkumuka bafa mu nsi endala nga tekikyasooka kusimisa nkumbi entaana, baleeta tractor esima entaana ne wabeerawo muzira kisa n'akuwa essente ogula ambulance ezitambuza abalwadde. Mu government system balina procurement system. Procurement era nze singa nali mukulembeze alondebwa abantu ne ngenda mu parliament eyo nze mu government government system nandibadde njigirawo ddala. Akakalamu nga kano bayinza okuba nga ku dduuka bakatuna singi 5. Ogenda okutuuka ku risiiti nga kali mu $1.5. Eza Bank of Uganda twazira watubijjukira mukadde wange. Akakalamu peni ozijjukira eza Bank of Uganda ze baakozesa. Ekibuuzo gavumenti yange ennonde emirundi gyonna nga yeesigibwa tefunangayo kkolero lyonna lisobola controllinga corruption, nguzi
nebeerayo nekkolero erya Government of Uganda nga likola amakalaamu kwemba abakugu abo abali eyo. Nawulidde waliwo n'omu ku bakulembeze agamba nti enguzi ereeteddwa baana b'abanaku betuwa emirimu katukozese ku baana b'abagagga kuba abo bakulidde mu ssente bebagenda okulwana olutalo mu kisanga. Naye nze okuva lwe nalaba kabinenti zonna ezize zikolebwa okuviira ddala twayingira obukulembeze mu 86 waliwo ebifaananyi by'abantu byenzize ndaba nga tebikyuka nga beebo kati oyinza okuŋŋamba nti Saamu Kuteesa mwavu oyinza okuŋŋamba nti Moses ali mwavu tekisoboka Katugugu mwavu Jimmy Muhwezi beba badde mu gavumenti John Nasaasira nyinza okumenyera zonna zirina omuntu mu kabineti ate abaana baabwe era be bakola emirimu gino egy'okufumba cyayi ma ofiisi n'embifo ebirala. Nolwekyo mbasabye tuleme kuteeka byabufuzi mu ggwanga lyaffe twogere ku bintu ebiyinza otutwala mu maaso. Ekirwadde kya corona kyatufungula mwabakulembeza abaweebwa obuvunaanyizibwa tukulembera mukomeewo eri abantu abaaba obululu bwabwe mutandike okutambula nabo nga mulowooza ebyo bijja okubayamba nga tuzimbe ebyagi mwe tuteeka emmere y'eggwanga ng'eggwanga lirina n'amaduuka mu byalo agasobola okugula kasooli omuwemba obulo omuceere eŋŋano ku lw'eggwanga. Era mu ggwanga lino eryange erya Uganda tulina ne minisitule ennamba ey'ebigwa tebiraze ey'ebigwa tebiraze era nga tusobola okumala emyaka 5 nga tetufunye ebigwa tebiraze naye nga erina bajeti yaayo national budget. Mukama waffe ono prime minister buli lwe bamuwa annual report za ministries eno ministry y'ebigwa tebiraze bateekamu nti tulina ebyagi bye tuzimbye mu centers zino tuzimbye ebyagi bino tuzimbye ebyagi bino bayina we balaga bwe baba tebabina Katikkiro gwe ku lw'abantu ba Uganda omulimu gwe kiki? So mu kaseera kano akakazigizigi mukadde waffe osoosowaza nnyo ensonga y'okukomyawo ebyagi okuzimba ebyagi bye twalinange si byokka tuli ku ludda olw'okuddaabiriza abantu obutabbaana okumenya amayumba naye ni bwe tugenda mu sekita ey'ebyobulamu. Nawulidde bwe nabadde nsoma amawulire ga bukedde awo nga waliwo kampuni gye baawa okukola omukka ogusibwa mu Lungereza baguyita oxygen ne kampuni eyo bwe nagenza okulaba directors nsonyiweko badirector nga baana ba mbuga baana b'embuga si baana ba Sulaiman Embuga ne baana b'embuga abaana b'embuga baasasulwa essente ne ziggwayo bakole omukka ogusibwa. Kyazze kitya omukka ogusibwa ate malwaliro butabaayo? Ebyo nno byogerako mukadde nga bya mwaka guwedde 2020 nga tumweza okugezesebwa 20 ne ambulance abantu basonze obukadde n'obukadde obutitimbe bw'essente ne baweereza essente ziri abakola amamotoka batwereza ambulance nga zizimbiddwa nga ambulance n'okutuusa kati tezijjanga. Hati omuzira Kisajja aviire n'awabula gavumenti nti bannaddiini beeyingizza mu lubimbi olutali lwabwe. Naye olwaffe lwe luliwa awo wennyini olwaffe lwe luliwa. Nze waliwo bensabira nga bafudde naye ng'afudde butaba na oxygen neme kukyogerako ekyo. Waliwo eyawulidde nga bagenda kugaba mmere n'ava awaka agenda anone emmere naye nga muntu wa bulijjo yagaba emmere so si gavumenti ye gye yalonda yazirikidde we yawumulidde olw'okutambula nga enjala emuluma ate awo wennyini we yafiiridde. Ekyo si kye kyandibadde kibeerawo. Ekisembera ddala ku nsonga eno bakama baffe abatukulembera mpozi nga tetwewa bitiibwa ate nakyo kiraga obutaba bugunjufu
ebbanga litumala nga tetwewa bitiibwa kiraga obutabugunjufu. Naye okuva lwe twatandika gavumenti eno nga tujjawo gavumenti zaba musibira mu bbwa ne tuteekawo gavumenti ey'abantu erowooza ku bantu etambula n'abantu twateekawo n'obukiiko bwaffe ku byalo obutukulembera nga gavumenti bwe beeyina ekintu kyeyagala okubaako kyekolera abantu baayo esobola okukozesa obukiiko butya obw'okubyalo obw'ebyalo. Era ne bw'oba ogambye bugambi weerosi n'omugamba mpandiikira abantu bo b'otwala n'omuwe counter book n'omubuulira n'ekyokukola oyinza okufissa essente z'owulira ezikozesebwa mu kuwandiika n'okubala abantu ng'okozeseza obukiiko buli. Kijja kitya abakulembeze be twesiga ne masiki nazo ne zibulankana n'emmere nayo neebulankana. Nze munaddiini njogereko ate nakyo kifuuka olutalo nti bannaddiini beeyingiza mu lubimbi olutali lwabwe. Mukama waffe omukulembeze w'eggwanga komyawo okutwa okwokubiri okwokuwuliriza. Ekirayiro kiwakuba biri ebirayiro bibiri ekyokukulembera abantu ng'ossa ekitiibwa mu constitution abantu bali bubi ne b'okola nabo emirimu nga naawe kwoli kubanga gw'owagira ebikolwa bano b'okozesa bye bakola era si kuwulyangako ng'olina gw'obonereza ng'akwatiddwa muze gw'enguzi ne gwe babadde bagaanye okutuula mu ofiisi y'obukulembeze olw'okusingibwa kw'omusango gw'obuli bw'enguzi wamaze nobaga nti mumukkirize yeenenya. So yandibadde poliisi ya ggwanga nga omuntu yenna ali mu gavumenti bw'akwatibwa mu musango ng'ogwo bino byandikoleddwa nga minisita aliko ekirayiro ky'obukulembeze tagenda kumweyimirira. Abamweyimirira balina kubeera balala kubanga gavumenti erwanyisa nguzi ate omusango ogumuvunaanwa nguzi tewandibadde amweyimirira. Ekyokubiri asingisiddwa ku musango gw'enguzi teyandizzeemu kutambaala kukulembera abantu kubanga batalina mwoyo gwa ggwanga. Hati bwe bituuka awo tuwalirizibwa buwalirizi bwaffe bannaddiini nti katuyambe ekijja kikole ki ekijja kijje naye nga tetulina kyakukola kubanga obuzira businga obumanyi businga obuki obuzira businga obumanyi bukira obuzira. Waliwo ebifo byenze njogereramu muganda wange andaba n'oyo anaasobola okutuuka eri mukulembeze wange wekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni. Ntera nnyo okwagala tuleme kulwanagana bulwanaganyi wazira tuwulirize. Ntera nnyo okwogera ekigambo kino. Tuyina waggulu gwe tuyita Saabalwanyi ne wano wansi waliwo mu Lungereza bwe baatuuma erinnya baliyita historical bannansiko beyita bannansiko ne bannansiko abo bakoze ebikolobero nga entobo yaabwe twalwana waggulu nebeerayo Saabalwanyi. Bano batwalwana tebagambwako era bakoze ebikolobero byotalabangako mu linnya lino erya twalwana. Nenkujjukiza mukama wange nga munaddiini togezaako kulimbwa nti mwalwana awatali mukwano gw'abantu. Omukwano gw'abantu abaalima emmere abaalunda ebisolo byabwe ne babagamba nti awo waliwo omusiri gwa lumonde ogwa muwogo mmere yammwe mulye embuzi gye munaasanga nga ngisibye ku mupaapaali ezo nva zammwe ogwo omukwano mugukomyewo mu bantu tutambule nga bwe twali. Katukome mu kitundu ekyokubiri mukadde wange kyali mu programu esebyo nange muzikulu wa Gabu nga Moses Wamala kitundu ekyokubiri kakikomewo. Tukwaniriza kuweesiba ebbiri